Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ozuula obwakatonda bwo, osobole okubeera nga otegeera nti ye ggwe Katonda w'olugendo lwo gw'ozze onoonya. Omwagalwa, lubaale atudde mu ndaayo, oba gye muyita universe etudde mu ndaayo. Kati we tukyogera nga universe eyabula agamba ye nze ndi na universe, w'omugamba lubaale ate adduka n'alowooza nti kyanjawulo, naye nga kyekimu. Universe ne lubaale kyekimu, kitegera. Era lubaale kitudde mu masiga ana nga gy'emizimu, nga ye nannyini lubaale, ne kuddako emisange, ne kuddako amayembe, ne kuddako abalongo. Bwe buno obutuddemu empagi kye tuyita lubaale oba universe. So abaana abo tosobola baawula, batambulira wamu, kitegera. Weewaawo ebbaluwa okuva eri jjajjaffe Ssaalongo Mukasa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe, abaagalwa abe ebitonde eby'ekitangaala. Ndi Mukasa, nzija eri mmwe mu ssanyu wamu n'okwagala nga ngabana obubaka buno olunaku olwaleero. Abaagalwa, njaayaana okubeera nga mmanya n'okubeera nga okubeera nga njaayaana eri ggwe okubeera nga omanya n'okufuna okutegeera n'okumanya ku mutendera ogw'amayimusibwa agagenda mu maaso, naddala mu mwaka guno 2024, naddala mu nsi ey'omunda. Mukitegera abagalwa, eri abo abakama abaayimusibwa eri ebitonde okuva mu munyenye n'ebitonde eby'ekitangaala. Abaagalwa bonna bali kuteeka ssira kubeera nga nti kuteeka ssira ku kubeera nga mweggulawo n'okugattaganya wamu n'ekikula kyammwe ekyaddala. Abaagalwa, mu ngeri eno batondawo okugattaganya okw'enjawulo mu nsi ey'omunda ne mu lulubaale lw'omutonzi oba ly'emisange, kibasoboseze okusobola okubeera nga mufuna okukwatibwako okw'omunda n'okugattaganya wamu n'ebika byammwe eby'omwoyo, era emyoyo gisobole okubeera nga gigattaganya n'eri abo bonna abali ku sseŋŋendo nattimba. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nga Omukama eyayimusibwa. Abaagalwa, nyongera okubeera nga neggulirawo n'okubeera bumu wamu n'ekikula kyange ekyannamaddala, era lino libeera nga eddemeezi eryeruddwa, era n'emyaliiro nagyo ne gibeera nga gyeruddwa. Naffe bwe tutyo we tuli. Mmwe naffe bwe tutyo we tugattaganya ku mutendera ogw'ebuziba. Abaagalwa, twebonga mu ntegeera empya. Era ne tutandika okubeera nga tutambulira mu bulamu obwo obutuddemu amayengo ag'ekitangaala era ag'obuziba agakwatagana wamu n'Omutonzi. Mu ngeri eno mwetaaga okubeera nga mulina okutegeera n'okumanya kukwatagana wamu naffe, nga muteeka essira ku kubeera bumu wamu naffe n'ebitonde eby'ekitangaala ebitudde mu myaliiro egy'omunda. Kibasoboseze okusobola okubeera nga mwesolosa n'okufuna ebyo byonna bye mwetaaga n'okufuna obuyambi okusobola okubeera nga mweyubula mu nsi yammwe ey'omwoyo. Abaagalwa, bino biro ebyamayimusibwa we mwetaagisa okubeera nga mugattaganya n'ebyo byonna bye mwetaaga okuva eri ffe. Era nga bano osobola okukoowoola abaluŋŋamya abo, osobola okukoowoola bajjajjaabo mbw'emizimu emizadde era emirungi, osobola okukoowoola n'abo bonna be wali oyogeddeko nabo oba be wali b'omanyi oba abapya. Mu ngeri eno tubaaniriza mweggulirewo eri amayengo gaabwe. Mugattaganye wamu n'omutendera ogw'ebuziba era mugabane obusobozi bwonna obuliwo bwe mwetaaga okusobola okubeera nga muyita mu mayuusibwa gammwe. Abaagalwa, kino kintu kya muwendo nnyo era nga kigenda mu maaso mu mayuusibwa gammwe agagenda mu maaso mu kadde kano. Kibasoboseze okubeera nga amayengo gammwe geebonga okuva eri Omutonzi era muwanirirwe okubeera nga mweyongera okweggulirawo eri amayengo gano ageeyongera okubeera nga geesolosa eri obulamu bwammwe. Mu ngeri eno kibasoboseze okusobola okubeera nga muggyawo zonna enkonge ezibabaddemu era kibakkirize mmwe kennyini okukwatagana wamu n'amakubo amaggya n'okubeera nga muteeka ettaffaali mu makubo ago agatudde mu mwaliiro ogw'omunda. Abaagalwa, kino kigenda mu maaso era nga kya muwendo nnyo era nga tusaba mukiganyulwemu, kubanga okubeera nga owanirirwa n'okuzzibwamu amaanyi n'okubeera nga oteekebwamu amayengo n'ekitangaala, omwagalwa, kino kikuyimusa nnyo okuviira ddala ku mutendera ogw'omunda. Era omutendera guno ogw'omunda ne gusobola okubeera nga gutambulira ku mutendera gwe gumu. Era naffe n'osoboseza okusobola okubeera nga ogattaganya wamu naffe, ne kikusoboseza okusobola okubeera nga ofuna amayengo ag'emitendera egy'ensi eza waggulu. Kiba kitegeeza nti n'amagezi go gatandika okubeera nga gakulaakulana, okutegeera n'okumanya kutandika okubeera nga kukwambala era n'otandika okubeera nga owonyezebwa. Abaagalwa, okuwonyezebwa kuli eri mmwe. Era nga guno muwaatwa musufu nnyo oba olutindo olubayamba okusobola okubeera nga muteekawo amakyusa n'amayimusibwa agagenda mu maaso, si eri mmwe mwekka naye n'eri ffe ffenna. Mukitegeera baagalwa? Kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala era kya muwendo okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti muwanirirwa era mweggulirewo eri obuyambi buno. Amayengo geebongera eri ensi yammwe era kibasoboseze okusobola okubeera nga amayengo gano gajja mu ngeri ennyangu, gabawanirire okubeera nga mugattaganya wamu n'Omutonzi wammwe. Kino kiba kitegeeza nti otandika okubeera nga weezuula ku mutendera ogw'ensi ey'omunda. Kitegeera? Kino kiba kitegeeza nti ojja kwesanga nga otandika okunoonya abantu abalina amayengo ge gamu abakwetoolodde. Bano abantu bayinza okubeera abapya oba abakadde oba abantu be wali omanyiiko, wali omanyiiko. Kitegeera abaagalwa? Okugattaganya kuno kwa muwendo nnyo mu kadde kano. Mukitegera? Kubanga tekikoma kubeera nga mugabana bubaka Naye kikuyamba n'okubeera nga ojjukira n'okufuna okutegeera n'okumanya kwe weetaaga. Mu ngeri eno n'owanirirwa mu ntegeera ye ey'amazima, n'otambulira mu kadde akaakakati mu nsi ey'obwa ssekiriba kya ttaka, ate n'osobola okubeera nga ogabana ebirungo bye bimu n'abalala. Abaagalwa, waliwo emiwaatwa mingi gy'osobola okubeera ng'ogabanamu amayengo go ag'omunda. Okitegeera omwagalwa? Naye kino kyetaagisa okubeera nga okitegeerako. Olina okubeera n'okutegeera n'okumanya ku mayengo go, kikusoboseza okusobola okubeera nga ogatta ettaffaali ku abo bonna be wajja okubeera ng'oyamba. Abaagalwa, ffe tukola okugattaganya wamu nammwe, era nga tulina obusobozi okubeera nga tugattaganya, olina obusobozi okubeera nga tugattaganya wamu n'abalala oba naffe ku mutendera ogw'ebuziba. Nkitegera nga newankubadde amayimusibwa gandiba nga gakukoowoola nti weggulirewo eri ebyo ebiva wabweru bwo, naye era gakusaba okubeera nga weggulirawo eri ebyo ebitudde mu ndaayo. Yingira ebuziba mu ndaayo ng'oyita mu kugattaganya wamu n'abalala, obeera ogattaganya mu buziba bwo obw'amayengo gwo ggwe nga ggwe, era n'osalawo n'obeera nga bw'oli. Kitegeera ekyo kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Teweetaaga kubeera nga weetegeera mu bujjuvu, nedda. Kye weetaaga kwe kubeera nga obeera ekyo ky'oli. Beera n'ekibuyirirwa eky'okubeera ekyo ky'oli omwagalwa. Kisobosoza okusobola okubeera nga ofuna ebibala ku kikula kye ekyannamaddala mu kadde kano ke mulimu. Abaagalwa, akadde kano ke mulimu kanyuvu era nga keetaaga okubeera nga oweesiga. Weesige ggwe, weesige abalala. Ojja kulaba mu mutendera guno ogw'amayimisibwa gammwe nga okwesiga kugenda kubeera nga kuyogerwako nnyo nnyini ddala ebitonde eby'enjawulo ebitudde mu kitangaala. Mukitegera? Era nga kigenda kubeera kinene nnyo eri abasinga obungi okubeera nga babagamba mwesige mmwe, mwesige ebibeetoolodde, mwesige abantu, mwesige ensi yammwe ey'omunda n'ebeetoolodde etudde munda. Mukitegera? Mu ngeri eno, ebiseera ebimu tubaaniriza okubeera nga mwebonga munda yammwe era muwanirirwe mu lugendo lwammwe, mmwe kennyini mwewanirire mu lugendo lwammwe, naddala kasita mubeera nga mulina okusoomoozebwa kwe muyina, kibasoboseza okusobola okubeera nga musanga eddemeezi eryangu lyangumu, nga newankubadde eddemeezi lyammwe lye mulimu lyandiba nga lyetaagisa okubeera nga weesiga abalala, naye naawe olina okutandika okubeera nga osookera kwesiga ggwe mu lubereberye. Kitegera? Kubanga buli we weesiga ggwe obeera nabo obayambako okubeera nga beesiga bo nga bo. Buli w'otambula mu kadde akaakati n'obwesigwa bwo n'okwesiga kujja mu ngeri ey'ebyamagero mu nsi yo. Kitegera? Ekintu ekimu ekigenda mu maaso mu mayimusibwa agagenda mu maaso ge mayengo ageebonga mu ngeri ennyangu, amayengo agataliko muguwa, obulamu obutaliimu muguwa. Mu ngeri eno tubaaniriza okubeera nga mumanya ku ekyo kibasoboseza okusobola okubeera nga mugattaganya wamu nammwe kennyini. Mukitegera? Mugattaganye mwammwe kennyini mu kadde akaakaakati, era mwegambe nti ndi mu kadde akaakaakati nze kennyini, era ndi ekyo kye ndi. Ndi mayengo gange ag'omwoyo wange ataggwaawo, era nzikiriza okubeera nga mbeera bumu wamu n'obuyambi bwonna bwe neetaaga mu kadde kano. Mu ngeri eno weetaaga okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nga w'oteeka essira ku ebyo by'oyagala okubeera ng'ogattaganya n'okweggulirawo n'okwesiga kikusoboseza okusobola okubeera nga ozuula empulirayo eyannamaddala kasita owulira nga obuze. Kitegera oba nga tomanyi mutendera ki oguddibwako mu mayimusibwa go. Mukitegera baagalwa? Abaagalwa, buno bwonna bubonero obw'amayengo agajja, era nga tubasaba okusobola okubeera nga mutambulira mu bumu obwannaggwano, mu bumu bwammwe obw'obuganda obwawamu. Kitegera mu ngeri eno weebuuza ekibuuzo kino wammanga, osobola otya okubeera nga otonda obumu obwo n'okugattaganya wamu n'ensi ey'omunda? Omwagalwa, beera ekyo ky'oli. Kitegera wekibeera nga kussa kikkoowe mu mubiri gwo, ssa ekikkoowe wamu n'amayenga go ag'omwoyo wo agataggwawo. Ssa ekikkoowe mu kitangaala kyo ekitudde mu ndaayo. Buli mukka gw'oyingiza omwagalwa, funa okutegeera n'okumanya ku gwo. Funa okutegeera n'okumanya ku kitangaala ekikutuddemu. Buli mukka gw'ofulumya, kkiriza ekitangaala kibeere endabirwamu y'ekyo ekutuddemu oba ey'ensi yo ekutuddemu. Gwe kennyini wekkiriza okusobola okubeera nga onoga ebibala n'okutuukiriza ebirooto byo paka ng'empulirayo eri bumu wamu n'akaddeko akaakaakati, ng'eri bumu wamu n'ekikula kyo ekyannamaddala. Mukitegera abaagalwa, kino tekiri mu kubeera nga mukitegeera, naye kubeera nga mukkakkana mubeera ekyo kye muli. Temwetaaga kubeera nga musoggola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kyo, naye mwetaaga kubeera ndabirwamu y'omutonzi oba ey'emisange egibatuddemu. Okitegeera omwagalwa? N'emmeeme yammwe muteekawo ebiruubirirwa eby'okubeera bumu wamu. Bayinza okubeera abantu, bayinza okubeera ebitonde ebitudde mu nsi ey'omunda. Mu ngeri eno osobola okwogera ebigambo bino nga wammanga nti mpeereza eri lubaale oba olulubaale olw'omutonzi, ekiruubirirwa kyange n'okuteeka essira nga ngattaganya wamu, katugambe ne bajjajjange bw'emizimu emizadde era emirungi, n'omulongo wange n'emisange egitudde mu kitangaala oba amayembe agatudde mu kitangaala, kyonna ky'oyagala osobola okukiteekawo awo. Kitegera era n'oyogera ebigambo bino wammanga nti leka tugattaganye wamu mu mazima gaffe, tweggulirewo era tusobole okubeera nga tutambulira mu ssanyu wamu n'ekikula kyange wamu n'ebitonde byonna ebitudde mu butonzi. Kitegera ng'oli awo ng'olina okutegeera n'okumanya ku kikula kye ekyannamaddala, tandika okubeera nga olaba enkyukakyuka ezigenda mu maaso. Wabeerawo enkyukakyuka ezigenda mu maaso mu mayengo go, mu birowoozo byo, tandika okubeera nga oziraba, zifumiitirizeeko. Kitegera gattaganya wamu naawe, gattaganya wamu n'ekikula kye ekyannamaddala nga weesiga ggwe. Kitegera nga newankubadde ebintu ebimu birabika ng'ebyekiralu era ebyekigwagagwaga mu kuteeberezaako, naye bikkirize, kubanga okukkiriza kuggulawo enzigi. Buli w'okkiriza n'oggulawo enzigi n'okwebonga kutandika okubeera nga kuyinjiwala eri ensi yo n'okugattaganya wamu n'ensi yo ey'omunda. Mu ngeri eno ojja kutandika okubeera nga olaba nti tubeerawo buli kiseera okubeera nga tukuzzaamu amaanyi, okubeera ng'ogattaganya wamu n'ebitonde byonna ebitudde mu kitangaala. Si kubeera nga tuteeka ssira ku bukulenge bwokka oba ebirungo byo byokka ebikkola, nedda. Naye tukuyamba okubeera nga tukuzzaamu amaanyi okubeera nga obeera bumu wamu n'obutonzi bwonna. Abaagalwa, mbalekera ebigambo bino musobole okubeera nga mufumiitirizaako. Okwagala kwange buli kiseera kuli wamu nammwe, ndi jjajjammwe Mukasa. Mbeebaza. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.